Bannanga ani yatta Moze Radio? Ani omutuufu eyatta Moze Radio? Amazima gamaze ne gavaayo. Abantu abamu bino mubibuusizza amaaso. Naye kuffe abamu abali mu kunyolwa oba abaalumwa oluvannyuma lwa Moze Radio okufa kino tukitaddeko nnyo amaaso. Ebigambo bino Yuchuli yabyogerako nga tannafa n'agamba nti nno ye yali yatta Moze Radio. Ku luno ate mukwano gw'omugenzi Moze Radio oyo nno mwana mulenzi Wizo yavuddeyo ye n'akakasa nti nno ye yatta Moze Radio ate ng'era takyejjusa. Mukole kye mukola naye gw'olowooza gano mazima oba nedda. Moze Radio yafa mu mwezi gwa kubiri ennaku z'omwezi lumu mu 2018. Olwo nno mwana mulenzi we baamulangirira nti afudde oluvannyuma lw'okubibwa omu ku bakuuma ebbaala gye baali balaze omwana mulenzi oyo ayitibwa Troy. Okufa kwa Moze Radio kwalimu ebikankana bingi nnyo ate ng'era obujulizi bwabulira ddala ku ngeri Moze Radio gye yafaamu. Yenze Sheila Adita atanaba kubanga subscribinga ku YouTube channel yange jango subscribinge okwate ku kade buli video yonna gye nteekayo ekutuukeko bulungi nnyo. Commentinga tumanye endowooza yo ku butambi nga bunene bwe tuba tukoze. Wabula ng'ateera yonna gye muwangalira okubanga mulaba obutambi bwange buno imbeebaza nnyo byansusso imbasiima nnyo byansusso ate era nga njagala okubategeeza nti mwenna imbatumirako gye muwangalira gye musinzirira olaba obutambi buneeno comments zammwe inziraba abalayikinga imbalaba abasharinga obutambi bwange mbalaba temujjanga okwo imbaagala kuva kullo. Tukomyewo n'omusango gwa Moze Radio. Nze nabagamba nti nno mu nsi muneeno tewali ajja kuvaamu nga tasasulidde bibiibye. Ojja kubisasulira oba mu bulungi oba mu bubi. Oba otya obeera oyina okusasula. Igwe yonna gy'oli bikole inga omanyi nti ebintu by'okola bigenda kwetooloola byetooloole bimale bikomewo gy'oli. Bwe bitaakomewo mu bulamu bwo bigenda kukomerawo oba bibbukukire mu bantu bo omwo nno nga mwemuli abaana bo mwemuli abazzukulu. Kati beera ng'okola ng'omanyi nti ekiseera eky'okusasula kijja kutuuka ne bw'onookweka ogenda bikola mu nzikiza bijje emisana oba tubirabeko emisana. Ogenda bikola ng'oli wekka wabula ekiseera kituuke ensi yonna ebimanye buli omu amanye nti kino gwe wakikola. Kati ne bw'atyo omwana mulenzi Wizo bulijjo tubadde twebuuza lwaki bukyanga Radio afa Wizo yateeuka mweno embeera. Mujjukira akayimba ke yakakuba akagamba nti nno okuva Radio we yafa naye yafa era n'agamba maama we maama ononsonyiwa nange nafa nandibeera nga nkyaliwo ndi mulamu naye nange nafa. Ebigambo ebyo byakwata nnyo ku bantu abaali bawagira good life at that time era nga abantu abo baali basazeewo okusigala ku ludda lwa mwana mulenzi Wizo yadde inga Radio taliiwo bo babeere ne Wizo bamuwagire babeereko we bamuteeka wabula era ebintu ne bigaana. Katugambe nti we bibanga bituufu nga Wizo yakeera ku makya n'atugumbula mukwano gwe Radio asobole okweddiza ebyo byonna bye baali bakoze. Ekintu kyensuubira nti kyandibanga kikyamu naye ate nga kisoboka. Kyensuubira nti kyandibanga kya bulimba naye ate bikolebwa. Abantu babikola ne batta mikwano gyabwe bye bakoze n'abebbanga ne babeefuulira ne babajja mu bulamu bw'ensi. Bw'ebanga yeeyo ensonga lwaki Wizo yakeera ku makya n'atta Radio afune ebiri byonna ng'ogatteko abantu abaali babawagira n'ebyobugagga tubagambe nti nno Wizo abeera yabala bubi kubanga bukyanga Radio yafa talina n'ekimu kye yeeyongerako tewali gye bamulanga talina luyimba lwafulumya katugambe ne waakera ku makya n'ayimba tebijja kukwatayo kubanga Wizo Radio ye yali empaji ya Wizo. Empaji eyo weetali ennyumba esobola okugwa mu abaali bazimbyeko ku mayumba. Empaji weetabeera ku nnyumba ennyumba egwa oba egwa olubege. Radio bukyanga afa Wizo yaddirira era yaddirira ddala emabega. Era olwamaze okwogera ebigambo ebyo nti ye yatta Radio
ensi yonna yawaawadde abantu baavuddeyo nga mwe muli ne mwana mulenzi penge najja n'amubuukira n'amuvuma penge bw'atyo n'abalangira okubeera abatemu mu famire yaabwe omwo nno nga tetututte wala oba nga tetugjeeko mwana mulenzi Jose Chameleone oyo mumuwulidde mu saga nnyingi nnyo ez'okutta abantu ate era nga Chameleone yali asseeko ku muntu ffe gwe tumanyi oyo nno omuntu gwe yatta yamuttira wali ewaffe ekawempe ayinawo omuntu era omulala gwe yatta era nga kigambibwa enti Chameleone obutakwatagana na Bobi Wine era Chameleone ye yatta Weatherman yali mukwano gwa Chameleone fenna ebyo tubimanyi tewali atabimanyi Weatherman yali mukwano gwa Bobi Wine tewali atabimanyi nti olunaku lwakeera lumu nga Bobi Wine w'omumanyi ne mukwano gwe bali mu mmotoka beevuga olwo nno ne wabaawo akabenje akakolebwa akateeka Weatherman ku ttaka Chameleone olwalaba nti yatomedde Weatherman amuleseemu akalamu nadda emabega n'amutomerera ddala paka kumutta ekyo nno kyabaviirako okwawukana ne Bobi Wine yadde ng'ebintu ebyo abantu tebatera kubyogera naye amawulire ag'omunda gavaayo ne gabyogerako naddala abo abaaliwo Chameleone yattako omukuumi akuuma ku geeti ye bw'atyo n'amutentera omuliro n'amutta n'asaanawo ebyo byonna bikyabagoberera wetudda ku mwana mulenzi Uncle P mukwano gwange Palaso Mayanja mukwano gwange akyasinze mu famire eyo era nga tukwatagana nnyo Uncle P naye ayina ebintu bye byakola era nga kigambibwa mu ggwanga lya Amerika gye yali alaze eyo nno yakolayo emisango mingi kwe kuli n'okutta teekako n'okutambuza enjaga yali omu ku bagangsters ab'amaanyi abali mu kabinja aka Cartel era ng'abo ba Cartel omuli omusajja omu eyali asinga amaanyi abantu bonna gwe batya wabula nga bamusibira mweri eggwanga lya Amerika olw'okumenya amateeka ye omwana mulenzi Palaso eyali akanzeeko kw'oyo omusajja n'abeera ng'atya so kati penge yavudde n'ayogera ebyo ebintu byonna n'amukonjera n'amugamba Wizo otootya omuntu eyakulaga obulamu okera otya ku makya n'ovaayo oba weewayiriza oba oyogedde mazima nti yeggwe watta radio ekintu ekyo omanyi ky'okoze muganda wange olutalo ne lutandikirwa awo olutalo ne luyingiramu n'ebyobufuzi awo nno Wizo n'avaayo n'agamba nze mpagira NRM ndi tiimu NRM mugenda kunkolako olutalo olw'okuba mbagambye nti natta radio temulina kye mugenda kunkola kubanga nze nina obukuumi okuviira ddala mu State House eyo nno komenti yokka oba akagambo kokka ke yayogedde kakyankalanyiza Abannayuganda bw'oba ng'oli Munnayuganda era nga wali muwagizi nnyo wa mwana mulenzi radio gw'olowooza Wizo ayina kukolebwa ki ekisaana Wizo ekintu kye yakola bw'aba yatta munne yakola kituufu oba nedda kati nno nsembayo vidiyo eno ngambagamba bannange mwegendereze nnyo emikwano bw'obeera n'omukwano gwo tomwemaliramu byamonda ebintu by'omugamba n'ebintu bye mukola nga muli mwembi mubyawule tomulaga nnyo mukole nga muli babiri naye ebimu bikweke mulage nti gwe tolina kyokola sente z'ofuna ozikola mu bintu bya kisiru naye nga weezimba emikwano bantu babi nnyo emikwano bantu bazibu nnyo yenze Sheila Adita twesange mu comment section